bannange nze neewunyiza Faisal yakyuka bw'atyo. Gwe bannange wowe tutuuse. Ye kati gwe madoozaala ddi? Nakazendeka. Ng'oli ku kizibu mukwano gwange besti. Mwana gwe mulimo mwana gwe gwenkola. Ozirabye? Mweziri? Nendala zizo. Ozirabye seggwanga? Nendala zizo awo. Sabo mulimo okukwasa omwana. Kigwa muzannyo. Bansasula. Lwaki mbasikola? Ate gino gy'okolera awo wekola bw'ebuuzi. Embuzi ndowooza zizikula wali. Eshalu omanyi okulunda n'omunnange. Okwasizza maanyi. Manyi. Banyawo balamusizza. Ngenge. Yona atulamusa waawa. Otulage tuli bafoli okotulamusa. Abubaveeko. Tojja basobola abo. Okuleka oli ye mukama wange bamuyita Madamu Aliya oyo. Madamu Aliya ono mukwano gwange bamuyita Machu azze kundabako. Kale yenya Wonna ne wawomereza wabula baakumala amaanyi. Omukozi yatandika ddi okukyaza. Wonna sewoddamu ng'olaga ekituufu kyakoze nga namulese n'okugamba tagambya kugamba atuuse. Kwegamba mu bufunze wakyaziza nga toyana kintu ekimu kyoyogedde nnyabo. Wano emmere gw'ogigula. Gwe nnyabo ngenda mpola mbadde nkulaba nti wooli. Neesonyiwa wamamayo ndowooza omaze bino biraba. Tugende nkulaga ebirala mwana. Gende nkulambuza ebirala. Awana kuno okwewa emirembe. Eva, ora lukyagana nakutula mu ntebe. Nanse. Olowooza nno okutula lunganya okutula mu ntebe. Ate kiki? Kwentebe tulabanga mpya. Kale nsooka oleke. Entebe ekyokubeera empya kikugana kutuula. Tuzituulemu nga ne maama tannabazituulamu. Nze kyekyentiisizza. Naawe kakati kyogaa baleese eddole nti sizakozesebwa era baleese zakutuulamu. Kyogamba nange ntuule. Leka naawe tuula. Naye ggwe? Leka naawe mama talina buzibu era niwakusanga otudde tewali buzibu. Kantuule. Bannange naye ggwe entebe ezinyirira. Maama ogituulamu nga n'ogitya ogitya. Sente zikola ebyo. Naye oba yaziguze sente mmeka omugagga si muntu. Buli ekiri mu nju kipya. Bane mama mulabe edduka. Anda. Entebe zimpitiriddeko zino nanse. Bannange okimanyi nti nezibaddewo zibadde zikyali nga ziri kuwalaali. Nga namu tebazifukidde, tebazizanyiddemu kuba tetulina baana bato. Kyokka n'azijjawo nakuga nti aleeta gano masavu meereere. Naye oba zino entebe yaziguze ssente mmeka? Kati obutitimba obuli wano. Ekyo kye bayita ssente. Mpulira. Weewali enjawulo y'omufunyi n'omuwejjere. Kuba kati olaba abafunyi nga bwe yaguze entebe ng'ezo. Kumbi wano buli kimu yakikyusizza. Ebyo biri benalina yabikyusizza, ne mu kisenge nebyo yakyusizza. Oba kitegeera. Naye kakati nodda ku muwejjere. Ye muntu ayinza okugula entebe, n'agula wufa, n'agula TV, n'abibalira emyaka n'emyaka. Eza tolowooza nkulimba omuwejjere muntu atamanyi nti TV efa, nti wufa efa. Musobola ogikoza ne mugikozesa, n'agissa ne mu kiraamu. Naye bannange nanse okimanyi nti kyoyogera kituufu nnyo kubanga nze mbeera kubeera nze
sandilese zino nga ziri zikyaliwo. Ekyo mba nakimala kyaggwa. Naye omanyi nekyengenda okukola kyendowoozezza kugonda gye gagonda gati. Ngenda kusoola mpolampola ekiro nzije nga nsooba neebake wano naye teri kwebaka mu buliri. Wabula tulekeemu. Leka naawe neebake mukwano nedda nnyabo. Olaba ekyo ekyokwebaka mu ntebe kyekizikaddiya nozikaddiye. Oleeta naawe kisitolego. Nze sikulimba. Era oyinza n'okuba oli awo ng'ekyamuguzizza zino empya nga ziri bw'abadde nga zisulamu nga seponja naka n'agamba sirina gafaana ntebe zino. Olowooza bagagga beerumya. Kyogamba buna ekiro kimu kinaazikaddiya naawe siiya. Abula nno mukazi wattu baazikolera zeebakamu. Anti bwe muti we mutandika owooza kiro kimu ne kifuuka kya lubeerera buli kaseera ng'oli muzeebakamu bwebasi. Junior ne maama we Tuli wano. muli mu kunywa ku caayi. Munnange enjala twasuze bubi. Naye nga mwasuze mutya? Twasuze bulungi, wasuze otya ggwe? Nasuze bulungi naye nasuze nina kyenjagala okubuuza. Ate buzibu ki? Gwe nga njagala kubuuza mami entebe ezabadde mu nnyumba yazitaddewa. Ezo entebe yazigabye. Okuzigaba obugabi? Gambye otya? Yabadde azikooye nga zikaddiye n'azigaba. Okuzigaba obugabi? Kale lwaki temwaŋŋambye Shaani? Ye ate netugamba n'okola ki? Nandizimusabye n'azimpa maama. Naye ate Salima naye tuleke. Gwe atalina muzigo nti opangisa azikuwa oziteekewa. Shaani olaba ezo entebe zabadde zikyalinamu nga zirimu kasente nandiziguziza bano ab'ebikadde ne bampaamuko ku ssente. Naye bannaye Salima oyagala ebyenfuna gwe buli wamu obalirawo ssente. Munnange yazigabye naye tomanya next time wanaba alina kya agenda okugaba ng'akikooye nja kuba mubuulira tomanya. Kati olwo yazigabye ddaani? Munnange kuba n'abaana abajjidde ku mmotoka nga baleese ezo kwe kule yadde amubuuza nti mani zino ozigule mmeka n'amugamba zitwale naye omukisa gwamusangidde awo n'azimugabira. N'azimuwafa obuwi? Maama. Kale bannange ezo ndabamu ssente zange nange mbeeko n'akasente mu nsawo. Bannange Shaani yampadde olugoye olulungi. Maama. Abaana b'abagagga baba n'engoye ennungi. Maama. Wangi. Bannange onsanze ndi mu kuloba lugoye Shaani lwe yampadde. Maama olulaba? Yakumpeeredde ku lugoye. Maama munneebalizaako. Banaye lulungi. Kale munnange nja kumwebaza. Allah. Kale ate oba ndwagadde. Lwakusanyusizza. Era kati nfunye lwengenda okwambala nga mmaze okuzaala maama. Ate mbadde ndowoozezza nti mw'onoogendera. Okuzaala? Nze ndaba lujja kunyuma wali nga nsitudde ka bebi kange. Munnange lulungi. Maama. Yeebale kulukumpeera. Naye nno nze nandirowoozezza bwe nti. Maama. Nti mu kugenda mwe wandigendedde. Lwaki maama? Mu kuvaayo wano nodda ng'oyambadde lulala luno n'olugenderamu. Maama ate oluluwa? Nze ku luno kwe siva. Luno lwe lugenda okujja nga lusitudde bebi. Salima mwana wange. Olugoye ddwo lulungi munnange. Maama. Naye nze ndowooza mwe wandigendedde. Kati ebyokudda ebyo nabyo ne biba birala. Kale maama wonoba woosazeewo bwe mba naafuna ekyokukomaawo nga nnyambadde. Maama. Kati twogera kuno nakuli munnange. Maama. Maternity yo gyeteekedde otya?
olinawo embeera yonna kuba essaawa ndabanga obudde obukuweddeko. Maama nno olowooza nti nnyina kye nnaategese. Sirina nze maama ebyange nabikwasa Allah. Kyonna kyali baateeseteese. Byonna nabimukwasa. Kaakati nga bwe wabikwasa Allah, kaakati ne Allah abikoze. Kwata akasente kano, kwata. Kati njagala ogule buli kintu ekyetaagisa ku ssente ezo. Okitegedde mukwano? Okuva ku mama kit, buli kintu ne by'otamanyi buuzaako Shani abajja kukubuulira ebyetaagisa byonna njagala obikole. Okuva ku byetaagisa ku mwana ne ku ggwe, buli kintu. Kubanga ezo ssente oziraba ky'obudolaba nga nkugambye nti luno olugoye olugenderemu, kuba okujja kusobola okuggyako ssente ezikugulirayo olugoye mwoddira ne bwe lunaaba lumu oba bbiri. Allahu akbar. Maama wange, kyokamba zino ssente zange zonna zizo. Maama kiki kyonkoze? Maama onkoze ki kino munnange? Waŋŋambye Allah wo wabimukwasa. Banange maama nedda, ate kino kisusseewo ssente nnyingi. Anti Allah wo gw'osinza ebyo byakola. Maama sizigwanidde. Zikugwanira era njagala ogule buli kimu n'omwana gw'oleeta asobole okujja nga musanyufu munnange. Maama neeyanziza. Kale munnange. Neeyanziza munnange. Naye era tokaaba. Singa kisoboka nga bisobola okukyuka, maama n'obeera maama wange ebyaddala. Naye era nakuzaala. Maama oli mwana wange n'amaziga gano g'okulukusa gano nagakoowa. Kyova olaba njagala obe musanyufu. Banange maama onaazizaako ennaku. Wedde oŋŋaana olugoye ng'oŋŋamba lwe mba ŋŋenderamu, kumbe wankoledde eddala enteekateeka. Oye Allah. Banange Allah wange ng'oli munene munnange. Naakusinza ntya munnange. Naye lekera bulijjo abakwesiga bamala ne bawangula. Maama nsaba Allah akonkuumire. Amiina. Kubanga oli maama wange. Era gano amaziga gano go nagakoowa ogalaba mu feesi yo. Njagala obe musanyufu y'ensonga lwaki nkola ekyo. Maama webale kunjagala. Noyagala n'omwana wange. Kubanga bino byonna obikola ku lwange ne ku lulwe. Kati njagala essaawa zino bwe twawukana otambulirewo ogenda ogula ebintu. Si lwe lubutolo olusooka olwo? Ezo teziraga nakati twakwogerera wano. Tusobola okuba nga twogera ng'ekiro ogenda kusumulukuka. Maama neeyanziza munnange. Kale munnange, olubuto olwo lwe lusooka terulaalika. Maama munnange neeyanziza maama wange. Webale munnaye kumbeererawo maama wansijola. Nakati okyatambula nange. Maama neeyanziza. Kale munnange, kati situka. Naye kyenjagala ky'oba okola bwe nfuluma nti tambulirawo ogenda ogula ebintu. N'amaziga oyina mangi. Kireka bwe nnaava wano ng'amaziga gakendeera. Kaakati kyekyo situka. Kale maama neeyanziza. Ono omukazi yansiimako ki? Yanjagalako ki mazima ddala nze omunaku? Nali simanyi nti n'abanaku babaayo abantu ababaagala. Muntu n'akubeererawo n'akuweewa okusula, n'akuwa ekyokulya, n'akulabirira nga gy'oli yenna nnyini lubuto. Ne bakwagala nga tebalina yadde ekintu n'ekimu kye beesigamyeko. Allah wange, nja kusinzanga obulamu bwange bwonna bwe nsigazza mu nsi. Yingira ssebo. Kirabo. Sanyusa okulaba. Kirabo. Ennyumba kati ogizizza bupya. Maama, weebale.
Ebyo bya bulijjo munnange. Wewe bale kukola nyumba kati erabika bulala enyuma. Kyotegeeza nti bulijjo tekunyumira. Ndabika nze nkyogedde bubi. Oba nkirese bubi naye era nawe kenyini ekituufu kikola ki? Okimanyi. Ekintu ekipya kisigala nga kipya. Emabega badde enyuma naye kati maama nsufu. Era n'ekirala kiba kirungi omuntu okusanyukirako munno ng'ayina ekintu ekipya oba kyeyeyongeddeko ekirala. Ye maama. Olwaleero ndabika ndi munamukisa nnyo kubanga mani zijiyite ku bintu ebyo okukusanga n'obutakusanga. Naye okyo omukisa omulungi mukusanze. Obadde oŋŋamba ki? Ensonga enkulu ebadde ndeese ekirabo otulanga ki? Nsobi ki gye twakola? Okimanyi bw'okyawa nsimbi nange kenyini obeeranga ontwaliddemu. Ensobi yonna gye twakola tusaba kutusonyiwa gitubuulire tukimanye okuba kwetonda twetonde. Kasibante kwewuunya naye obutakumalira biseera munnange. Nze nammwe wange kiki nnyo muli babi temukolaganika nammwe muli babi era nze nammwe tetukyayinza kukolagana wadde n'olunaku n'olu. Mami twakola ki ekyo? Kiki kitwakola? Nkugambye nti nze nammwe twayawula. Nkwezijukira ng'eyakugoba wano. Mama onaakulimba biki? Shani mutesi jiri mama wo. Ankimanyi. Kaakati ssebo bw'oba ng'oyagala okulaba mama wange mwesisinkanire ekyo oba jangu wano nga siriiwo naye wemba wendi togenda kusobola. Male bino bitubadde tulina ebitubadde tuwogerako tunatera tubakusa. Kakati bikomaawo. Ekyakuleese kyonna kiwedde tambula ogende. Maama onoomumaliriza. Olowooza nno nina kye mbadde nkola naye ekyamaanyi? Sirina nnyo ddiiru naye. Tolina ddiiru naye. Nedda. Ono ng'olaba namugoba wano. Era neewunyizza nnyo okuva eri gye nvudde ku maaso nga kuba kwono. Ono namugoba olw'ensonga mbu yali ankwana. Shani. Sirika. Ono mbu yali ankwana. Naye ekisinga okunnuma nga buli bw'ayogera bw'ati mpulira nga nzira mpulira nga ekintu kintuga. Sinyumirwangako kigambo kye era kakati ssebo fuluma laba eryakuleese. Shani kakana made njogera n'ennyoko nga tuna byetwogerera nga tunatera tukakunzikiriziganya. Nze nakumaliriza dda. Kirabo tubadde terunabakumaliriza ensonga ezo. Nakumaliriza dda. Naye ate Shani ekintu kyoyogeddemu nti ono yali akukwana. Anyway kale kiringa ekitali kipya nnyo mu matu gange. Naye Kasibante. Andi nnyo. Bw'oba wakola ekintu ekyo wakola kibi. Wakola kibi. Era ng'omwana wagambye sirina ddiiru naawe. Ekirungi ne gwe wajjiridde akoonyeemu sitampu kakati ssebo eryakuleese. Wanje? Kirabo naawe onvuddemu ate gwe mbadde nzijiridde. Owange nabadde na appointment naawe. Era ekituufu gwe mbadde nzijiridde. Wabula vva mu ebyo. Tambula ogende kubanga ebyange obimanyi. Kasibante? Wanje. Omwana agambye. Kati mpozi n'ekirala njagala ofulume wano ng'otegedde nti toludda. Olujja oluggule wano ewange olwammwe lwaggwawo.
Kisandi etaaze naawe ekyatuuka ku nsimbi kikutuukeko kuba ye namuteera mpologoma. Kati gwe njagadde ogende mu mirembe. Bw'ofuluma bw'oti making sure nti wano tokola ki? Todda. Sikyalina ddiiru gye nnyinza kudiiringa nammwe wadde olunaku n'olwo. Muli balimba. Temukomye ku bulimba. Muli baffere. Muli babbi. Kati onyenya ki omutwe? Maama, ono kyamwetaaga? Siyina kye namwetaaza. Situka. Gundi situka bannange. Teweerowooza. Situka. Ate mpola biki? Mpola mpolo oli maaso ga mukadde. Mukadde. Ngeri ate kasiba nte todda wano.